Yeah. Uganda kula. Uganda makula. Leku bunyonyola ba mazaga tukula. Itanda bujagali amazaga efukula. Enkobe, enjovu, entulege n'enkula. Ebyayibo wakiro nnyo mujebale buli muntu ombuza n'ayanukula. Tulya tutudde empisa baatugaana okuswankula. Kakebe, omweso, okwepena n'ekinyakula. Boda to boda, malaba n'emutukula. Nsonda ku nsonda, kisolo paka solote wa Mike Mukula. Akawo ng'oyita mu mabira. Wetuukira otolinda muntu kukutabira kubanga otuukawo mu birowoozo onnyikira, obbikira. Atannayitayita atenda nnyina okufumba. Eneewaffe abakyala b'embuto balene ku bbumba. Nga tonnala ku nkoko erina mawojolo najjembe bakuwanira eyeruka ya buli omu ayitawo abeera yeegaaya. Nnyama ya mbuzi ku nkoggo, nga tonnalya ku muwogo oweka mudini bamusinzanga ddiini. Agamba nti Uganda ekyayavula, tonnatuuka ku ntiko ya mhavula. Endingidi akoggo engalabi ya labbi ya madinda gwerinda, mbiwanira bwerere mbasoogedde ku mulere. Abayimbi amaloboozi bakire nnyonza. Tondeetera Beyonce nga nakanyoomoozi. Abo ba One Direction biwero Afrigo Band bwetandika okuba kubeera kuyisa mukka mu kisero. Sisobola kuva ku ggwanga lyange ne bompa ffeeza. Ne bwonteera obumbi butaano ku mmeeza nze bwe mpulira akadodi toleeta mejaleeza. Emboona, enkooga, ejambula, Uganda yabala ebibala. Entuntunu, bw'olya ku mizabbibu toya kebabu. Essaano, eshabwe, abamayonezi bali ku byabwe. Mutule mbabuulire, entuulire. Ajo n'omwenge bigere, omaliza towuliza bigere. Jameson, John Walker, mukyali ku muzannyo. Kasese kitoko ziri mandwa zikuba kibooko. Bwakata yakusakata w'enviri owulira kiwalaata. Chapati bbiri, majja abiri, nyaanya mbisi ebisigadde bisiikiremu. Uganda walagi ku kikalaayi, tosigala kye kimu agawalaayi. Owino ne shopping mall okuva ku kigaji ne parasetamo. Ggwanga lya ssanyu twafuuka basezi tubeera mu kulya bulamu. Abakyala aba buli kikalo bonna babalagavu, abaddugavu, n'abalina ebisambi ebimyufu, abalina entumbu ezaasiba n'abalina mugaba, tukyebaliza lugaba. Abawanvu n'abampi, abatono n'abanene Mukama yagaba. Maama lususu nefako, tetufaayo babatisi bavako. Wigi oba wivu naye heyakati y'abanyankole, yo sitayiro kakole. Abamu nyerere, abalina obuviri obw'oluwewere, fe abamu twagala bali abalina kaweke, waitress twongere mu round endala, boss naye kwata oluseke. Lutaula opposition na Naduli walukaga ne Kasauli Kampala mukadde n'ekibuli enjawukana abamalala baziteeka ku mabbali Kakira n'ekinyala Abaganda n'Abanyala Fly Emirates eyogali ya kali ya jawuhali abaana baleete bombadi Baseka abakuba zitalawiya Abakristaayo Abasamaliya abali wano n'abali emitala wa Maliya nzikiriza musuubi nzikiriza mbirooto Leeka Mbanjulire. Yeah.